okwekumira Crest TV ku budde buno bwennyini tuba tuze ne programu yaffe ey'ebyokulima era nga leero tugenda kukolera wamu ne bannaffe aba Fat Plus ababakolera organic fertilizer. Mukimanyi buli gye tugenda nga tukozesa ettaka lino liluzinga fertility ate buli we liluzinga fertility ettaka liyildinga livaamu amakungula nga matini ate oba otaddemu kingi oba otaddemu ssente zo nnyingi. Kakati leero tuli ne bannaffe aba Fat Plus bagenda kubeera nga batunnyonnyola engeri gy'olina okukozesa fertilizers zino okubanga ofuna amakungula amalungi kubanga naffe twagala buli mulimi at least abeere ng'afuna amakungula amalungi. Tovaawo tukomawo ne bannaffe aba Fat Plus oli Crest TV. Kulikeyo mulumula nga we nabagambye tuli ne bannaffe aba Fat Plus. For the first time I'm interviewing a very beautiful lady. Sigambye nti bonna be nasooka they were not beautiful on wanjawulo. Omanye okusanga very beautiful and she's in farming. It's a very beautiful thing. Luli nabagamba nti every woman should have at least a backyard garden. Mubeere nga mukendeeza ku ssente ze muteeka mu ssente ezo ze mwonoonera mu ssente z'akamenzi obeere nga otereka. You plant your tomatoes, you plant your skuma, you plant your spinach behind your house. You know nowadays men don't have time to check out behind our houses. So omukyala agenda okubeera nga atuyigiriza ku fertilizer alabika bulungi nandyagadde every beautiful girl to join farming, every beautiful woman to join farming. I don't think we have any ugly woman. Madam, tusanyusa okulaba Crest TV. Nange nsanyusa obasanga. Tubuulire ku mannya go. Ate ndi wa mukisa nnyo okubeera nammwe. Amanya gange nze mukyala Owonkunda Fifi. Yes, Fifi. Yes, ndi mukyala mulimi ate mulimisa. Fifi wakuguka mu by'okulimisa? Yenyabo. Soko babuulira engeri gye wasomamu okutuukira ddala okugenda mu kulima kubanga olaba ffenna twagala kutuula mu offices tetwagala bintu ebyo byakulima. Walina passion kuva buto oba kyakusanga mu bukulu? Naye ate ekyewuunya nze bwe nakula nali saagala kulima era sibyagalanga nako. Naye ate nga buli jjajja bwazuukuka ate tugamba tugende mu nnimiro ne tugenda nga tunyiize ate for recent ne bwe nagenda secondary ne tubanga tulima. So sijja kulima ate nali mbyagaddeeko saabyagala naye ate bwe nakula ne nesanga te nga mbyagadde kubanga nagenda nenfuna omulimu nga gwa bijimusa ate nga sisobola ku marketing ebijimusa ebyo ate nga siri mulimi. So nekinkakatako nti ndina okukola ki ndina okuba mulimi ate nsobole okuyigiriza abalimi bannange ebyobulimi. Kati ojoininga otya Fat Plus? Fat Plus nagijoininga naye nalina emirimu gyange gye nali nkola. Naye engeri gye Mukama yampa ekirabo manye endimi kusuka mu lumu. Kati manager wa kampuni eno twasisinkana naye nga waliwo abakasitoma be yali yafuna nga boogera Luswayiri ate nga Oluswayiri talumanyi. Nangamba Madamu Fifi osobola kunyeegattako ne tutambuza ekintu kino engeri gy'omanyi ennimi zisinga mu lumu. Namugamba naye nze ebyokulima nga sibyagala. Nangamba nedda birungi ojja byagala. So nenzijja naye nga sibyagadde nnyo naye nenzijja nga aza okuyamba. So for recent najja nga aza okuyamba naye nge nekinkwatirayo ate nenkyagala n'okusinga bwe nali nkirowooza. Kati wali wayogedde n'ogamba nti walina kampani gye wali okozesa ey'ebijimusa ekitegeeza si Fat Plus? No. Fat Plus yennyini ye natandikiramu kutunda product. Nze bansanga ngakola byange. Kati Fat Plus gye natandikiramu era nenzijja nga sibyagadde kiriyawo naye nembyagalirawo. Kati Madam Fifi ekitulese nga Crest TV abantu bangi bakozesezza ettaka. Omanye ettaka buli gye bakuma oddikozesa likendeeza ku maanyi ag'okufulumya emmere. Kati twesanze nga abantu bangi batandise obbivaamu ne tugamba akatunoonyeeyo abantu abasobola otuyamba ne twesanga nga Fat Plus
y'emu ku bitongole ebikyasinze kuyamba abantu kubayamba mu nsonga eyo. Kakati kirungi ki ky'omanyi ku fertilizer ya Fat Plus oba ku kijimusa kya Fat Plus? Ekijimusa kya Fat Plus kyenkimanyiiko kubanga ekituufu nkiruddemu, nkimazemu emyaka 8. Ebirungi byakyo mbirabye. So Fat Plus ekisooka kye niyinza okugamba omulimyi, Fat Plus kiriisa. Abalimyi abasinga bw'obagamba ekiriisa tebakitegeera. Naye abalimyi bannange ekiriisa kye kintu ekisuka mu kintu ekimu. Fat Plus ebirungi bye mulabyemu bingi nnyo ate sikomyo biraba ate si byeyagaliza nzeka. N'abalimyi abasinga tukwataganye ate babifunyeemu. Fat Plus kijibusa ate kiriisa. Fat Plus ddagala. Fat Plus ateeka ekirime kyaffe ku mutindo. Ate Fat Plus tasosola. So mulimyi munange kyemba njagala kugamba nti ekiriisa n'ekijimusa bintu byanjawulo. Fat Plus alina ebirungo biringa mu 17. Kati ebirungo ebyo biyambira ddala ettaka. Ne bitakoma n'oku ttaka ne biyamba n'emmere yaffe gye tulimye. Kubanga nze nkugamba bw'ogula emmere nga tewooma kikunyiiza. So Fat Plus ye akavaringa ekintu ekyo nti bw'omuteekamu emmere yo evaayo, bw'oteeka mu nnimiro yo emmere yo ejja ng'ewooma ng'erina tesiti gye weetaaga. Ate abantu baffe tubulirwa akatale. Ekitumisa akatale kubanga bye tulima tebiwooma, tebituukidde n'omutindo. Naye mulimyi munange bw'obeera n'ekintu ekirabika bulungi nga kiwooma n'akatale oba okalina. So Fat Plus mulungi simuwanye newabula byemwogeddeko bye bimulimu. Tasosola agenda ku buli kimu. Ate n'ayamba n'ettaka lyaffe. Ettaka gwe mutima gw'ekimere. So ab'emikwano bw'oba nga tojjanjabya ettaka n'ebyolima oba tenakyogenda bifunamu. Kakati Fifi onnyonnyodde ku kuliisa ettaka. Omanyi nti fertilizers ezisinga oziteeka mu ttaka ne zimaliramu ddala ebbanga oba ne zookya n'ettaka. Fat Plus emalamu bbanga ki? Tekyalibadde kituufu okuliisa ettaka ate n'okivaako. Kyova olaba baffe abalimyi baffe tetukomya kubaguza Fat Plus wabula tubasomesa n'okubasomesa ne tulaga omulimyi nti ettaka liringa omubiri gw'omuntu nga bwe twerabirira. Kirungi nnyo n'okulabirira ettaka. Ettaka si kituufu nti n'oteekemu ebijimusa olirekerere. Fat Plus waffe tagwa mu ttaka. Naye kye tugamba omulimyi bw'oba ng'olimye n'okungula yongeramu. Bw'oyongeramu osobola kufuna ki amakungula. Ku lw'ensonga first harvest gy'oba ofunye eba nnungi. Eba nnungi ate kituufu okungula ebintu birungi ate bingi. So okuddamu okufuna gala amakungula kw'osoose okufuna tumukubiriza ayongeremu. Ettaka tulisigaze nga tugenda nga tuliddaabiriza lireme okukaddiwa. Munange n'ettaka nalyo likaddiwa. Bw'olirekerera likaddiwa ne lisigala nga terikyabala. So Fat Plus twamuleese okuyamba abaana abagamba nti tubitaddemu ate biweddemu mangu. Fat Plus abala season namba. So Fat Plus bw'omukozesa takuteeka ku pressure ng'ogambe nti no oluvannyuma lwa mwezi oluvannyuma lwa wiiki nedda. Fat Plus amala season yonna. Ate ekirala kirungi kiri ku Fat Plus akendeeza oba agobera ddala n'ebyuka ebitawaanya ebirime byaffe. Kubanga ebirime ebisinga bitera kufa nga tubisimba oba nga kuva mu ttaka. Nosanga ekirime kyawotoka, osanga ekirime kyakala. Fat Plus ku bw'ebirungo byalina asobola okuyamba ekirime ekyo obutafuna embeera eyo nga kiri mu kiseera ky'okumera. Fifi tweyanziza naye twandyagadde okumanya ogambye nti Fat Plus ono we tuba tumaze omuapply nga tumuteekamu omulundi gumu mu season tumuteekamu budde ki nga tusimba nga tukoola oba nga tuharvestinga? Neyanziza ku bw'ekibuuzo ky'ombuuziza naye Fat Plus mmere.
emeteriko ekiseera mugambe nti no nze ndija mande woka nemba nga nkimaze fat plus kiriisa fat plus womufunira womukozesa osobola omukozesa ng'osimba osobola omukozesa ng'owasimba dda osobola mukozesa mu kiseera ky'enkuba osobola mukozesa mu kiseera ky'omusana kubanga ettaka lyo liredde okulya wooliteeramu ddala ebyokulya wonna lirya so kyova tugamba omulimyi nti gwe tolaba nti nemwanyizo zaafa ng'ogambe nti nozo ziwedde katuzijjeyo si kituufu fat plus womukolesereza wonna asobola okugasa ate fat plus ekirala akuumira amazzi mu ttaka ng'enikesi bw'eba nga sizoni ekyusa tutuze mu sizoni y'omusana asobola kukumira amazzi mu ttaka kino ekirime ky'osimbye ne kisobola butakala kubanga kiba kifunye amazzi fat plus ebirungo bigirimu bireetera kuba nga lisobola okukusa ettaka ne lisigala nga lyetenderedde. Okay. Kakati also omulabi yandyagadde okumanya tuapplyinga tutya fertilizer yaffe eno wali ogambye nti anytime osobola okuteekamu ng'osimba osobola okuteekamu ng'okoola naye wano ku kibala tuteeka ku kibala kwennyini waliwo ebbanga some distance we put oba tuyiwa mu makkati g'ennimiro ali mu foomu ya pallet oba tungambe y'amakerenda fat plus ono bw'omukwata nga bw'ali n'omuteeka ku kirime fat plus tayokya talina bulabe n'ettaka talina bulabe n'omuntu actually ekyo kyenjagala okumanya okay let's say we have our banana yes somewhere osobola oteeka walinga ku roots kubanga fertilizers ezisinga bagamba measure okubeewo sako then omwo mwoba oteeka fertilizer yo gyembala njagala kunyonyola omulimyi fat plus ye bw'oba osimba omuteeka mu kinya mwenyini n'omikisinga n'akataka n'otuuzamu ekikolo kyo kyonna ky'ogenda kusimba nomala n'ozinga ng'asimba amuteekamu n'amikisinga n'atuuzamu ekikolo kyo oba kikolo kyo oba kikolo ki kyonna kyonna kyateekamu n'amala n'azako ettaka kubanga fat plus kimusa kya butonde tayokya talina side effect ku kirime oba wadde ku ttaka oba wadde ku muntu naye ekintu bw'oba nga wakisimba dda buli kirime kye tulima kirira mu mirandira so tugamba omulimyi nti teekako akadistance osobole kukozesa ekigimusa kinene okateeke ebbali omala ozeeko ettaka awo oba okimaze omulabi waffe omulungi tuli ne bannaffe aba fat plus era nga bazze kuyambako buli mulimi yenna ng'abadde akaaba olw'embeera y'ebirime titebivaamu bulungi tafuna makungula bulungi Madam Fifi abadde atunnyonnyola nti ekisookera ddala fat plus is organic fat plus talina buzibu ku muntu talina buzibu ku kirime talina buzibu ku ttaka kakati njagala tubeere nga atutunuza mu ebibala ebisingira ddala okwettanira fat plus waliyo ebibala bye tutalina tuteekako fat plus kubanga waliyo fertilizer nagamba eneekola kasooli yekka waliyo fertilizer ng'eno ya bitooke kati njagala Madam Fifi agende mu maaso ng'atunyonnyola bibala ki oba birime eki bye tulina okukozesa ku fat plus katugendeko mu bulango katini tukomewo ne Madam Fifi tovaawo. Mukulikeeyo mu bulango nga we nabagambye tuli ne Madam Fifi era nga akola n'ekitongole kya Fat Plus kampani ekyasinze bakolera fertilizer ezibayambako mu nnimiro zammwe we twagendedde mu bulango nga twagala tutunuulire ku bibala ebyenjawulo bye tusobola okukozesa oba bye tusobola okuteeka mu fertilizer yaffe eno eri organic teweerabira ya butonde eri nakyo so Madam Fifi obadde okyatunnyonnyola ku fertilizer naye era kyetwagala okumanyira ddala birime eki bye tulina okuteeka kuba waliyo ebirime nga bagamba kakati eno fertilizer oteekamu ng'osimba eno fertilizer oteekamu ng'etuuse wano kati ate ne weesanga nga fertilizer ya kasooli eyinza obutakola bulungi mu ntangawuzi so
tunyonyole ku fat plus. Fat plus nga bwe tubadde twogera twagambye nti no kiriisa. Fat plus akola ku buli kimu tasosola. Akola ku bitooke, akola ku mwanyi zino muziraba, zino sibifananye eno nimiro yaffe. Fat plus akola ku bitooke ebyo sibifananye eyo nimiro yaffe. Fat plus akola ku tangawuzi, Fat plus akola ku karoti, Fat plus akola ku nyanya n'enyiranga bwoti nga bw'ogiraba. Fat plus ayongera supu mu kirime. Tugeze nti nolaba emwanyi eno bw'okozesa Fat plus emwanyi ejanga erina akawoowo. Bw'okungula emwanyi nga tezitowa, bw'okungula emwanyi nga terima akawoowo eyeba si mwanyi. So Fat plus kuga ebirungo byalina ayamba emwanyi okubala ate netakomako ekyo n'emwanyi nefuna akawoowo akalungi. Fat plus bw'omukoza ku katangawuzi kubanga bino bifuna twabikola. Tangawuzi ajja nga lima amazzi. Simanyi balora jja ku tangawuzi nga mukalu nga ne bw'omukuba bwoti nga tefunamu akasupu. Fat plus ayamba ku tangawuzi, tangawuzi n'ava mu supu n'omunywa mu caayi. Eba tekola. Nakala akawoowo ke tunyweza tangawuzi asobole kutuwonya oba tokafuna. So Fat plus kyayamba ku birime bino byaffe okuba nga ebiza ku mutindo n'oli ekintu ng'owulira ddala ng'okiridde n'ofuna enkoota nga nene bulungi ate nga n'amakutooke gagonda. So Fat plus bw'omuteeka katunda kajja nga juice mulungi. Bino bye mbagamba abalimi bannange si kubiwaana Fat plus mukozesezaako. Bino byonna bye mulaba waneno ne bwe mujambalaga zino ennimiro wawe eziri. So mulimi munnange gweyunire Fat plus ofune kasooli ng'akusanyusiza. Ofune ennyaanya ng'ogende mu katale ng'ennyanya 2 za 12 kubanga tubirabyeko. Ffe tuli bati tugula nnyaanya n'ennyanya ngeri very expensive. So mulimi munnange nkugamba nti no bw'ofuna Fat plus teweetaaga kuba ng'olinayo enka 10. Nawe w'obuveera osobola kukozesa Fat plus. Nawe webipots osobola kukozesa Fat plus. Era munnange agambye nti tulekera okulona sente za kameeza. Kituufu ddala. Fat plus bw'omuteeka mu birime ebyo byewaka ebyo biba birabika bulungi ne bikola ng'ebimuli ate n'olya ate ng'olya ebintu birungi. Fat plus bw'omuteeka ku birimu okeera ku makya n'ogenda mu nnimiro n'ogyayo ennyanya n'ogirya nga bw'eri. Ne bw'otegyoza teriko butwa bwonna, teriko byuka byonna nga bw'ogijje mu nnimiro osobola kugirya nga bw'eri. Kakati Fifi nga tukyagenda mu maaso waliwo omulabi nga awulidde byonna by'oyogedde kati ali mu kwebuuza yabo aba Fat plus mbafuna ntya kati njagala omubuulire services zemu offeringa. Fat plus ffe services tulina. Fat plus bw'ojja ku ofiisi nkusomesa nenkulaga buli kimu era ne bwe kiba kyetagisa kujja ku nnimiro yo nze kennyini ne situla n'enzijja n'endaba. Ku ssente zaabwe oba ssente za company? Ye kyasi kyanyambako just transport ebisigadde biba ku ssente eza company. Yes. Fat plus ekyo tulina ekirungi. Fat plus etulina ekirungi omulimi tetukoma kumuguza product zaffe waba n'okumuyamba tumuyamba. Fat plus bw'oba oli wala tosobola kuva kabale ngoze kugula ensawo emu ku Muganzirwaza kubanga nze kamako kasemba ku Muganzirwaza. Nze kennyini sokwata ensawo eyo ninjikuteera ku taxi oba ku baasi neekusanga eyo gy'oli. Ate neesitakoma ekyo nensigala nga nkusomesa engeri gy'olina okukozesa ebigimusa ebyo obutakufiiririra. Ekirala abalimi baffe tubayambako okumanya nti tumukozesesa ddi. Kubanga abalimi abasinga ebizibu bye bafunye bagane bagula Fat plus ne bamukozesa bubi. Nga bwe basoose ng'ogamba. Kati ffe mulimi waffe tumugoberera. Era nze ne bwonkubira essimu sawa yonna gy'oyagala n'ombuuza Madamu Fifi Fat plus ku kigundi beekiti mukozesa ntya? Totya essimu yange ebeerawo era nkunnyonnyola ne nkubira bw'olina okikola. Nga tuteerabidde nti n'ebirimu byaffe birwala. Mulimi munnange bw'ofuna ekirwadde ku kirimi kyo oli wadde mbekukubira nze Fifi wa Fat plus n'enkubulira eddagala. Fat plus ekirungi kyayo agoba byuka. Balimi bannange tulina ebyuka ebibeera mu ttaka nga byo bigimusa ettaka nga tebyetaaga kufa. So Fat plus ye bw'atuuka mu ttaka tata buli kimu kyasanze mu ttaka kubanga n'ettaka lirina abasirikale baalyo. Fat plus ayamba kirime kyaffe kubanga tekifuna enjala. Ganyita enjala ekirime bwe kibanga tekirina biriisa kikala. Bwe kyete tekirina biriisa era tekibala.
so fat plus akuyamba ku kintu ekyo n'abaza ekirime ekyo ate n'okirya ng'oli musanyufu. Apart from pellets waliyo engeri endala gye tugenda okufulumyamu fat plus fertilizer? Fat plus namuli kudi tumulina nali kudi tumulina naye twasooka okuyamba abalimi munange wali omuntu asobola okukula ekigimusa ng'agamba nti nongenda kuddamu kufuna kasente ng'oluvannyuma lw'emyezi 6. Fat plus awo wayambira omulimi wa wansi. Bino ebigimusa bye tuleeta by'amazzi yesi bituyamba naye tukiyita ka top up okakozesa okweyongera okunyiriza ebintu ebyo naye nga wansi bwe mubeera mu fat plus wa pallet waggulu otekako wa amazzi teweejusa ofuna ebirungi byereere era tubalina babikozesezaako era nga basanyufu saawa zino nga birime byabwe birabika bulungi. So fat plus wa amazzi naye gyali nowa pallet gyali. Okay, kakati Madam Fifi tulinayo apart from wano wetuli okujjako wano ku Muganzirwaza tulinayo branches endala? Branch tuzirina tulinayo Masaka, tulinayo Mbale, tulinayo Container Village wano Kampala. Wonna mulimi woli wonna service ogifuna era bw'obanga bali tubafunye n'onkubira akasimu mulimi munange nkola nga bwe kisoboka era service ekutuukako. Okay, Madam Fifi birungi ki by'ofunidde mu fat plus? Mu fat plus neeyongedde okuyiga kati okyali ku biri ebyajjajja bye fat plus mweyimirizako kubanga nange ntegedde nti nsobola okuba kye neekolerawo kubanga okulima bwe bugaga. Nange ndi mulimi nno. Nze ndi mulimi nima bitooke nenima ne karoti nenima n'ennyaanya neewange wenyini waka gyensula mulina bwe ntedde tesikyasaba sente z'ennyaanya sisasaba sente za sukuma wiiki ebyo nange nsobola byekolera waka. So fat plus kyemwenyumirizaamu fat plus muyigiremu bingi nnyo si kyasobola kugamba nti nonze Kampala endemmeredde tekikyasoboka wakiri ngenda mu kyalo n'enima nembeerawo. So okulima kyekintu kikyasinze ekyobugaga tekisala. Mulimi munange tobeera n'ennimiro yo ng'ogambe nti nonze yansala kulima tekusala. Abantu buli lunaku balya teri muntu asula nga talidde ate byaliya bye birime. So tulina okuyiiya ne tumanya nti no kye tulina mu nsi yaffe ng'ekyobugaga obulimi. Kakati Fifi fenna tuli bakyala wakitegedde nti fenna tuli bakyala kyona ku interview nga si mwami kati njagala akalowoozo kawe abakyala bannaffe anti kati ennaku zino tukola njala naye nakulabye otaddeko lipstick ejjala kweziri naye oli mu kulima baako ebigambo bambi by'obagamba munange kulemererwa bufumbo kyengamba omukazi munange omukyala munange tolowooza nti no omulimi oli omukyalo enjala ezavaamu enviiri ne zikutuka nayambala biki nedda. Ekitiibwa ky'omukazi kwekolako ekitiibwa ky'omukazi kulabika bulungi. Osobola okulabika bulungi ate nga bw'olima osobola kulabika bulungi ate nga bw'olabirira amakaago. Baawo banajja nga tewafumbye emmere ewooma togendagenda bakatale ngambe nti nobe ewooma yeeriwa nedda naye ng'obusinga osobola bwekolera waka nga nebbawo n'omuwonya kubanga omusabeza omunyweza katungulu kati obutungulu bwa bbeeyi. Actually okimanyi nti abakyala abalimi tebatera kulema bufumbo kati obutungulu bwa bbeeyi ennyaanya ya bbeeyi omusajja akuleekera 5,000 n'okaba olunaku lulamba nga tebivuddemu naye bazikwekera ng'olina ebirime by'owaka otetenkanya n'osobola kukijjamu. Ensigo zino mu grams 18 kituufu 15 okuviira ddala ku 1,000 ofuna ensigo n'osimba. Oba ne bannaffe by the way abateekamu ensimbi abatasifa bazaalisa ensigo osobola okugenda n'oyitirawo wali ku Kabuusu Kabuusu Lubaga next to Kabuusu roundabout basobola okuguza buli kasigo 2,000 buli kasigo ka pepper oyo wa yellow sweet pepper 2,000 ate otuuka ku guno simanya sukuma wiki simanya spinach Chinese cabbage nusu 5 bibiri mu meka 250 then also 100. So okulima kulungi nnyo kubanga kati ne bw'obeera ku kyalo
abantu bakera kutambuza sukuma wiki awo notera kutambuza nakati olina omuwala okumirwa nakati ate nga obunakati buti niwe buti nga mugana bulya buleme n'obubakosa so oba opangisa oba uli wantu watono nnyo mukazi munange osobola okuyiiya embeera neeba sigamba mukazi yekka n'omusajja nawe osobola okuyiiya anti kati ffe tuli bakyala munaye tubalumirirwako bakyala bannaffe olaba omukyala wabeera nga mulimi omwami aba talina option munange ngamba mukyala omwami we bwakwaka sente tokatuulira ate abaami namwe muwe sente abakazi basobole kuyiiya ebyo byonna sente mwami Margaret ebigimusabya sente ensigo ya sente enkumbi ya sente buli kimu kya sente so tubadde twagala tutetenkanye sente yaffe tulime kugamba nti n'ensi etulemye bakazi bannange balimyi bannange kutwaliza wamu okulima kya bugagga bw'oba oli watono oba oli wanene teteekanye embeera eyo osobola okulima ate gwe mulimyi munnange bw'olima ebintu bye teweetuulako yimuka genda onoonya akatale kubanga bw'onabirekaawo n'ebifa ekijimusa kigenda kusala ensigo zikusale n'obudde bwo bukusale so walimisiza Fat Plus ennimiro gitegese bulungi ebintu bye bibaze bulungi nnyo situka genda onoonya akatale weekali abantu balya lema kwetuulako ng'oli ajja kusange ku nnimiro yo alyoka kuba akasente akatini naffe ababitunda naffe ababasomesa tusanyuka nnyo nga mufunye akasente kubanga bwe mukafuna muda ne mutugulako so genze wende okubayambako ne Margaret tujja kukwatagana wamu tujja bayamba tubafuule ettendo tujja bafuula nga tetunnaba kubasiibula twagala okumanya Fat Plus ono ajjira mu buzito ki Fat Plus package enamba ya kilo 25 kitutunda emitwalo 6 naye Fat Plus buli kipimo kyonna kyoyagala ffe tukikuwa muso kumpimirako kilo ffe tetwagala weekwasa tenze webiveera saagala ezawu namba nze ne kilo njikupimira n'enkikuwa yes saagala weekwase nti no ekisawo kiramba ngikozesa eki no ne kilo tukikuwa ne kilo 2 ne kilo 10 kipimo kyonna kyoyagala ffe tukikuwa kakati okimanye nti fertilizers nezimu wetuzibikkula anti kati ogambye so tupimirako kilo wetuzibikkula okimanye ne muyitamu empewo ezimuzifa kyanjawulo ki ekiryawo ekisooka kyanjawulo Fat Plus ekisooka nkugamba tomutuuza wansi obutamutuuza wansi tugeze wansi nga ku simenti wansi ku ttaka obutamutuuza tekitegeeza nti naba agenda kufa Fat Plus aba agenda kumeutinga kumulunguka kana kantu kolaba tekatwala dakika nyingi kumulunguka kubanga tumukola mu bintu byaffe ebyobutonde alimo nakavundira alimo obusabwente alimo kalimbwe alimo ebirungo bingi ebisobola kukafula nga kali bwe kati kano kantu kasobola kumulunguka ku lw'omusana kasobola kumulunguka ku lw'enkuba kasobola kumulunguka ku bw'obunyogovu tukugamba okateeka wali wansi kalowoozo oba wakatadde dda mu nnimiro obunyogovu buli bukwata kantu kano ne kamerenguka ne keekwata ne kabanga ice kati bwe keekwata nga ice kaba tekakyayambye ettaka lyaffe kubanga biri ebirungo byonna bye tulina mu kijimusa kineeno twagala tubigabane n'ettaka n'ekirime so bwe bibeerawo ne byete ne byekwata biba tebikyatuyambye bulungi kyova tugamba omulimyi waffe ne bw'oba okisumuludde kisobola kumala n'omwaka mulamba naye ddamu okisibe ofuneyo akabaawo oba amayinja oba ki otuuze ku kintu ekyo Fat Plus ejja kubeera safe n'ekirala kyewambuuziza Fat Plus ono talina kirimi kyatakolako si wa kasoli yeka si wa binyeebwa byoka wabula wa buli kirime ow'omuddo ow'ebimuli ow'emiti buli kimu akikolako ate taliko stage yonna gy'omwagalidde osobola mu applyinga enyawo okay oyina ebigambo ebisembayo eri abalabi abalami kyeninza obagamba kiri kimu tuyiye ekyokulala tubeere bayonjo ennimiro bw'otagiyonja ddiya togifunamu ennimiro yeetaaga kuyonja olabe nti n'omuddo gumeze ogujjemu okola ekyo olabe nti n'omusana mungi obike bwe tugamba kugyamu omuddo guno omuddo ogwo mwokya gwosobola kubikisa ennimiro yo ate neesigala ng'eri smart ekirala kyeŋŋamba omulimi bw'obanga ekirime kyo kirwadde tebwetuulako noonya eddagala osobola kunkuba nekunagirira eddagala oba gwe kennyini n'ogenda bw'olya bulungi tekikugana kulwala no
so omulimi munange bw'olaba ng'ekibita kyo kirwadde tosirika ate bw'okireka kyeyongera okulwala so w'okirabidde bw'oti pa manya nti no kiringa omwana wo omulwadde yimukirawo osobole kufuna by'otaddemu kati mba ne mbasaba twagala okulima twagala obulimi kubanga ensi yaffe twagala mmere ate abantu babaho nga balya mmere Fifi ngenda kukkiriza bakyala bokka bw'oba osomera ennamba yo bakyala bokka kubanga nze munnange bulijjo wano mbeera kushoga nga abakyala temwetuulako kati abakyala bokka nze kenyini sangba ku muganzirwa zeekatwe era bw'obaka wakayingira mu kizimbe olabeko ebipande bingi biriko Fat Plus organic fertilizer fefeeka abali mu kizimbe ekyo kati bw'oba otuuse nolaba ng'obuze osobola kumpira ku namba yange oba ne bw'oba nga tobuze ng'oli eyo gy'oli nga tosobodde kujja Kampala kubanga Kampala jamu mungi yuyo korona mungi osobola kunkubira ebijimusa ne bikutuukawo wooli osobola kunfuna ku 070 59 61 445 bw'oba nga wonfunye oyinza okuba ng'agamba nti nno madamu Fifi nze ebirime byange birwadde osobola obinsindikira ku WhatsApp kubanga ne namba ya WhatsApp ngirina kati awo nensinziira ku kujanjaba ekirime kyo nga nkirabye n'embeera gye kirimu osobola kunfuna ku 078 76 57 133 enamba ezo zibeera okukuyamba essaawa yonna w'ozikubira obuyambo obufuna akatale kakemba neerabidde Fat Plus aza bujjetaka ekyo kikulu nnyo kyembadde neerabidde kubanga ettaka bweriba nga teriziza bujja n'okubala teribala so Fat Plus bw'oba nga n'ettaka lya red mulimi munnange nkukakasa lidda mu black nze nkirabyeko n'amaaso gange ettaka lyo bwanga lya luyinja liddamu ne libeera black ettaka lyo libanga nga lya lunnyo liddamu ne libeera bulungi ekyo nkikugambye nga ka surprise ate mulimi munnange ojja kiraba kozesa ku Fat Plus organic fertilizer amanya gange bampita mukyala owonkunda Fifi era bw'obanga okutali kulemye Fifi ne bwe yakugaza nobaza nti no Fifi yaani bamukubulirawo mwebale okutuuliriza mwebale okutwagala tulaba okay omulabi waffe omulungi tuli ne bannaffe aba Fat Plus era ng'omukyala Fifi annyonnyodde ebintu bingi ekisookera ddala Fat Plus is organic oba yokka ye fertilizer ey'obutonde kati n'ekirala mbadde simanyi nti osobola ofunayo fertilizer mu kilos Fat Plus baso okupimirako kilo yonna gy'oyagala kati mwaba backyard kati ate njagalira ddala okusiima abantu abazze nga batukubira ku masimu mwebale kulaba Farming the Future mutuzaamu amaanyi ate n'ekirala tulabira ddala nti Uganda mugyongeddeyo mu maaso amazima gali nti in every speech oba buli lugambo lwonna oluli around Kampala oluli around Uganda neeyo mu kyalo gy'ova kulima buli omu okulima kuli mu bakulembeze kuli mu muntu wa wansi kati gwabadde tannatandika kulima ogenda kutawaanira ddala ekyo ekigambo ntero kikoyesa kubanga sente za office tezina kye zigenda kukolera after your retirement but if you put a farm somewhere ojja kuba olina kye wenyumiriza okutandikira ddala mu Genesis nga Mukama atutonda oba Katonda nga atutonda yasooka n'atuteekerawo ennimiro y'ensonga lwaki ffe nga Rest TV twavaayo mu programs zonna era ne tuleeta Farming the Future batwalire ddala ku nnono olwaleero tubadde ne bannaffe aba Fat Plus kulikeyo mu luwumula era nga tubadde n'abannaffe aba Fat Plus abatukolera ekijimusa ekisobola okuboostinga ebirime byo ne bibeera nga bivaamu amakungula amalungi
Kaakati nga tuvudde ku bijimusa waliwo ebintu ebimu ebizze nga byaffectinga abalimi ng'ate ekyo kireetera ddala okubeera nga bajjamu amakungula amatini era nga kino kiva ku birwadde ebyenjawulo ebijja nga byataakinga oba nga bikwata ebirime byaffe. Kaakati leero tutambuliddeko ku Jenina Nansana wano nga ku cameras za gavumenti. Waliwo edduuka erimu lye sportinze nga lina eddagala eddungi era ng'omwami alikolamu yakuguka mu by'obulimi era nga akola ebintu ebirungi ayina amadagala ag'enjawulo agatuyambako okubeera nga gaziiza endwadde zino okubeera nga zikwata ebirime byaffe oba n'ekirwadde bwe kiba nga kyakutte ekirime asobola okuwa eddagala ne libeera nga likuyambako okubeera ng'ofunamu amakungula amalungi. Tugenda kubeera nga tunyumyamu n'omwami ono atunnyonnyole ku birwadde ebimu ebyenjawulo ebizze nga bitawaanya abalimi okubeera nga bibaleetera ddala okubeera nga bafuna amakungula amatini. Tovaawo Crest TV katukomewo. Kaakati tulina bannaffe aba Task Farm temwerabira ba Task Farm batuzaalisiza ensigo, irrigation system, greenhouses. Woba ng'olina byonna by'oyagala okubuuza concerning that bakyalireko e Lubaga next to Kabuusu roundabout oba bakubireko ku masimu gaabwe bajja kuba nga bakutuusako services zonna. Temwerabira tuli Nansana era nga leero wano wentudde mu office nino omukugu yakuguka mu by'okulima tugenda kubeera nga tunyumyamu naye. Omwami bamuyita Juma mukakkamu nnyo ali calm. You know farmers we are very calm ate tuli bagagga fo tukyasinzeeyo obugagga. Kati gwe abadde tannalowooza kulima kirowoozeeko oba okyayagala okubeera mu bwavu n'essaawa zino akalwadde ke tuyitamu abalimi be babayimiriddewo agamba noonya entangawuzi noonya enniimu kati gwe ate ateekayo yadde ekikolo kya nniimu oli muggula nniimu every day. So I think every person should become a farmer if you want to be healthy, if you want to be rich. Omwami Juma njagala tweyanjulireko atubulira amannya g'amatuufu na yatandika tya bizinesi eno era lwaki yasalawo okugenda mu byakulima. Sebo tusanyusa okulaba Crest TV. Ndi musanyufu nnyo okubeera ku Crest TV era neesiimye okumpaka akisa kano okulabika ku ntimbe za Crest TV. Amanya gange nze Mwami Kasule Juma omulimisa nga nze CEO oba omutandisi wa Juma Farm Agro-Business Consultants era ne Jeff Kazi Farmers Center nga tusangibwa wano Nansana ku Jenina nga tukola mu by'okulima wamu n'okuyamba abalimi baffe mu by'okulunda naye nga tusinga kukola nnyo bintu nsonga za kulima. Omulamwa gw'oyanjudde gubadde mulamwa mu lukulu era mulamwa mulungi. Abalimi baffe ensangi zino ensonga esinga okubeera nga ebatawaanya era ensonga esinga okubeera nga ereeta okukozesa ssente nnyingi ku faamu ensonga y'endwadde. Ensonga y'endwadde etawaanyiza nnyo abalimi baffe naye nga ebiseera ebisinga kiva ku butamanya eri balimi baffe. So ensonga eno nkulu nnyo okubeera nga abalimi baffe tubayamba n'okubeera nga tubasomesa gumulamu omukulu era Juma Farm Agro-Business Consultants gwe tutambulirako okubeera nga tusomesa abalimi baffe n'okubayamba okulaba nga basobole okufuna mu nnima zaabwe mu kulima kwabwe ne byonna bye bakola ku faamu zaabwe. Ensonga y'obulwadde ekisookera ddala obulwadde kye ki? Obulwadde kye kintu ekikyusa embeera y'ekirime, ekirime ne kiva mu state gye kirina okubeeramu ne kikuwa ekimera ne kikuwa fruits ne kikuwa kyokyasuubira kubeera ng'obeera ng'ofuna ng'okirimye. So omala okutegeera ekyo obulwadde buno bwanjawulo era obulwadde bubireeta byanjawulo. Obulwadde buno abakugu baffe babukategorizingamu emitendera. Gw'omulimi ayagala okulima obulwadde buno ogenda kubulabira ku ki oba obulwadde ogenda kubutegeerera ku ki? Emitendera gino giri emitendera 5 bwe tuyinza okwawulira obulwadde mu luzungu kye tuyita categories. Ziri categories 5 naye tugenda kwogerako olunaku olwaleero katwogereko categories 4 tutyo omulimu asobola okutegeera endwadde ezimutawaanya ku faamu. Omulimu bw'ategeera kino kiba kigenda kubeera nga kimuyamba okubeera nga controllinga endwadde ezandimutawaanyiza ku ngeri gy'alimamu ebimera bye n'engeri gy'alabiriramu faamu ye. Endwadde
esooka kwe tusobola okutegeerera kategori esooka endwadde ye signs z'endwadde nyingi okusobola okutegeerera endwadde. Sign esooka okubeera nga okutunira ekimera kyo nga ku kimera kuliko kyetuyita kadot ako buspots bwe bugenda bugaziwa nga bukola akantu akayero kyetuyita mu luzungu necrosis. Ako yensonga esooka okubeera nga otegeera nti ekimera kyange either kirina endwadde oba kiramu bulungi. So necrosis ye sign esooka gyetusobola okulabirako obulwadde. Sign eyokubiri gye tuyinza okulabirako obulwadde, singa ekimera kiremwa okubeera nga kikula nga kiri stunted, tekikula tekiva mu kifo, tekiwanvuwa kusinziira ku saize yakyo. Ng'okisuubira otaddemu ebigimusa byonna, otaddemu fortifine, naye ekimera tekikula tekiva mu kifo, kyo kiyinza okuba nga kirina endwadde zikitawaanya era emu ku sign ekiraga nti kirwadde. Ekyokusatu okubeera nga ekimera kyo kikula naye kikula, for example fruits zikula zigaziwa bugazi, emu ku sign eraga nti ekirwadde ekimera kyo kirina endwadde ebizitawaanya. Emu ku signs kwe tuyinza okulabira endwadde zino mulimu rusting n'otunulira ku bikoola nga kuliko ki brown color, ekyo kiba kiraga nti ekimera kino kirina ekirwadde ekitawaanya era kiba kyetaaga kubeera nga kijjanjabwa. Wotunuulira emirandira kuliko obuzimbye bwe tuyita no, ekyo kiri mu root nodules, kiri mu logimu crops ng'ebijanjaalo ng'ebinyeebwa, naye waliwo ebimera n'okusanga nti emirandira wansi gizimbye, giriko obuntu obuzimbye bwe tuyita mu luzungu root rot. So kiba kitegeeza nti ekimera kirwadde, kiba kyetaaga kubeera nga kiyambibwa. Signs endala nyingi omuli bright atera okubeerawo mu nnyaanya, omuli powdery mildew, n'otunuulira ekimera kyo nga waggulu kiriko powdery substance obuwunga. So kiba kiraga nti ekimera kyo kirina obulwadde era kiba kyetaaga kubeera nga kiyambibwa. So sign ezo ensonga esooka kutulabira nti obulwadde ekimera kirwadde kyeba kyetaaga kuyamba, era awo oba osobola okujja wano, oba osobola ogenda kuba agrodealers abalala ne bakuwa eddagala okusinziira ku signs oba olabye ku kimera kyo. Kategori endala kwe tuyinza okwawulirako endwadde, kategori eno ya ebireeta endwadde. Ebireeta endwadde tubikategorizinga mu bya mirundi ebiri. Waliwo living organisms, ebintu ebissa, waliwo ne environment, ekimera mwe kikulira. So omulimi otegeera living organisms ezo ne environment kiba kigenda kuyambako controllinga bulungi endwadde ziba zitawaanya ebimera byo. Living organisms mwe muli fungal ze tuyita fungal infections. Singa olaba fungal spores on your crop ku kimera kyo kiba kitegeeza nti buba bugenda kufuna fungal infection era buba wetaaga okuwanguyira kubeera nga controlling obulwadde. Waliwo n'endwadde eza bacterial diseases nga zireetebwa bacterias. Zino okuzitegeera oba weetaaga okukwata ekimera kyo n'okisalamu n'okyawulamu n'okiteeka mu mazzi, olabamu goozes. Goozes ezo woziraba tuziyita goozes mu luzungu, naye mu Luganda simanyi oba bazita batya. Goozes ezo woziraba kiba kitegeeza nti ekimera kino kirina bacterial wilt, era kiba kyetaaga buyambi okubeera nga controlling obulwadde obuleke ogenda ku bimera birala. Tulinawo viral diseases, zino nga zireetebwa viruses, ebiseera ebisinga zireetebwa pathogens, ebiwuka omuli aphids zitambuza obulwadde okuva ku kimera ekimu ekiramu ne buzitwala ku kimera ekirwadde. So geza nga mosaic mu cassava, mosaic mu binyeebwa, ekirime ekirwadde ebitwala ku kirime ekiramu. So ne bulwadde nobeera nga busaasaana we butyo
bwera nga bukwata nebeera nga bikwata ebirime byonna faamu okulaba nga babeera nga bakola process ez'enjawulo. So omulimu otegeera ebyo kiba kigenda kukuwa obwangu n'obwangu okucontrolling endwadde zino okubeera nga tezigenda kubeera nga zireeta losses nyingi ku faamu nakwongera cost of production. Abalimi cost of production zeeyongedde lwansonga tebategeera bulwadde nangeri yakubeera nga bacontrollinga baba bamala gagula ddagala ate nga eddagala lya bbeeyi. So omulimu obeera ng'otegedde ekyo oba ng'otegedde ebyo steps endwadde zifaanako bwezito oba ogenda kubeera ng'ozicontrollinga. Waliwo era endwadde nga zireetebwa parasites, bino ebibuka ebibeera ku bimera nabyo byebimu kubeera nga bireeta endwadde eri ebimera byaffe. Then waliwo ebintu ebitwetoledde mu environment, okugeza amazzi tegamala mu ttaka. Amazzi tegamala mu ttaka nago kimu ku bireetera endwadde eri ebimera byaffe. Okugeza waliwo akaseera amazzi we gabeera nga tegali mu ttaka ekimera kitukesa ne kiwultinga. Omulimi alowooza nti ekimera kirwadde naye nga lwansonga nti wansi tewali mazzi, tegiri mu mazzi gazimala kubeera nga gitambuza bulungi amazzi okutuuka ku kibala waggulu ne ku bikoola. So omulimi najja n'abeera nga adduka agula eddagala sente ne zeeyonga naye nga lwaki tategedde buno obulwadde bukoze ki buvuddewa. So obulwadde buva ku environment eba yeetoledde ekibala, era omulimi tuba tumusaba awo tuba tumuwa advice agenda afukirira amazzi ateekeko ne nutrients ezimala. Era waliwo obulwadde obuva ku environment omuli dieback, okukala kwa branches okuva kakoola okudda eno ku branches. Ebiseera ebisinga dieback yaleetebwa condition eri mu environment. So abo kiba kyetaagisa mulimu kutereeza the environment crops mweziwangaalira okubeera nga tuziyiza obulwadde obwo kubeera nga busaasaana mu bimera. Ate waliwo obulwadde nga buva ku nutrients ebiriisa ebigimusa. Ekimera we kiba kirakinga nutrients kitegeeza nti kiba kigenda kulwala. For instance, okugeza mu nnyaanya tulina ekirabo kye tuyita blossom rot. Obulwadde buno buleetebwa nti ekisooka nti singa amazzi gaba tegasobola kutuuka ku fruits bulungi, then ne lack of nutrients, basically calcium. So omulimi wategeera ebyo kiba kigenda okubeera nga kimuyambako okucontrollinga obulwadde mu nkola entuufu. Naye bimulema okubeera nga ategeera kiba kitegeeza nti aba agenda kusaasaanya ssente nnyingi ku kintu kyatamanyi okucontrollinga obulwadde. So obulwadde buno bwonna tubucontrollinga tubuziyiza mu nziza za njawulo. Obulwadde bwonna tubuziyiza mu nziza za njawulo. So omulimu wabazze wano n'atunyonnyola nti ekimera kyange kirina kino nekino tuba tusobola okubeera nga tumuwa eddagala ettuufu lyaba alina okubeera nga akozesa. Ensonga endala, obulwadde buno okubaawo waliwo ensonga ssatu. Obulwadde tebwandibaddeyo ku kimera singa ensonga zino ssatu teziriiwo. Ekisooka wateekeddwa okubaawo ekireeta obulwadde. Kati tulina okusooka ne tumanya nti ki ekireeta obulwadde, kiri ekireese obulwadde buno okubaawo ku kimera kyo gwe ng'omulimi. Naawe kyolina osooka n'otegeera ng'omulimi ki ekireese obulwadde ku kimera kyange. Ekyo kimu. Ekyokubiri, obulwadde okubaawo ekimera kiteekeddwa okuba nga nakyo tekisobola kuziyiza bulwadde kukikwata. Ekimera singa tekiba resistance tekirina maanyi ago. So obulwadde buba busobola okubeera nga bukola ki bukikwata. Then ensonga eyokusatu, conditions, environmental condition ekimera mu kiwangaala ziteekeddwa okubeera nga ziri favorable. Ekimera kino okufuna endwadde singa tezibeera nga teziri favorable kitegeeza obulwadde bujja kubeera nga bukola ki bukwata ekimera. Okugeza singa environment ebanga mulimu mujjudde amazzi gano gagenda kutereka fungus, spores zino zigenda funa transplant nga zigende ku kimera. We zigenda munda mu kimera, then that environment is cool, is favoring the disease to move from one area to another
then kiba kitegeeza nti ekirwadde kiba kigenda kukola ki kusaasaana mu kimera kyaffe. So omulimi kiba kyattendo nnyo okutegeera ebintu ebyo okubeera ng'okontrolinga endwadde ku faamu yo. Singa obitegeera bulungi oba ogenda kutegeera eddagala lyoba olina okukozesa okontrolinga endwadde ku bimera byaffe ne ku faamu yaffe okulaba nga faamu oba osobola okugifunamu akasimbi akamala. So ensonga ezo ze zituyambako okubeera nga tukontrolinga endwadde. Nti womanya ki ekireeta obulwadde ojja kubeera nga okiziyiza. Bwebeera nga biwuka bye bigenda okuleeta endwadde, for example aphids, ogenda kukozesa eddagala ettuufu erigenda okukola ki okuziyiza endwadde ezo. Bwebibeera nga ekimera byokozesa tebiri resistant, ngo byo birimbibwa nnyo endwadde tebiri strong enough, ogenda kukozesa next time ogenda kukozesa ebimera ebiri resistant ebisobola okugumira endwadde ezo zibeera mu environment eyo gyokola ki gyolimu. Okuspacinga obulungi ebimera nayo nsonga nkulu egenda okuyambako okuziyiza obulwadde ku faamu. Okubanga buli spacinga mu nkozesa spacing entuufu ogenda controllinga the amount of pests in your garden. Zigenda kubeera controlled. Ate waliwo ebimu nga ebimera ebimu bisikiriza ebiwuka, era wona spacing obulungi ogenda controllinga ebiwuka ebyandibadde mu nnimiro, kitegeeza endwadde ogenda kuba nga okola ki ozicontrollinga, era faamu egenda kubeera nga eri buki bulungi. Then awo ebyo wamala okubiteeka mu nkola n'okufukirira bulungi ebimera byo n'okuteekako ebigimusa, then olyoka olowooze nti kangende nkozesa eddagala mbeere nga ncontrollinga endwadde ez'enjawulo ku faamu yange. Mukola kirungi nnyo okubeera nga mwekumira Crest TV, especially okubeera nga mulondayo Farming the Future nga ye program yammwe. Ekisookera ddala tulina bannaffe aba Task Farm temwerabira, bajja bayambako, balina services z'enjawulo, bazimba zi greenhouses, bazimba irrigation system, bakola water harvesting, balina solar dryers, waba kalimbwe abadde akutawaanya bakubireko oba bakyalireko wali erubaga next to Kabus roundabout. Kakati tukyalina munnaffe ku Lujjuma abadde atunyonyodde ebirwadde ebyenjawulo ebijja nga byaffectinga ebirime byaffe. Tetugenda baleka mu suspense, twagala agende mu maaso atunyonyole ku ddagala ery'enjawulo ly'olina okukozesa ku birime ebyo kubeera ng'osoofunamu amakungula amalungi. Tulina nsana temwerabira wano ku kamera za gavumenti. Omwami edduuka lino wolisanga era nga mulimisa mulungi, agenda kubeera mu maaso awo atunyonyola n'ebintu ebirala byakola okuyamba gavumenti yaffe okubeera nga tugaggawala era nga tweyongera mu maaso. Nabagambye abalimi ffe tukyasinzeeyo kubeera healthy, ate ffe abakyasinzeeyo kubeera bagagga. Kale Mr. Juma, obadde okyatunyonnyola ku birwadde, njagala otulage n'engeri gye tusobola okwetangira ebirwadde bino okuva eri ebirime byaffe. Neyanza nnyo mukyala Magi, okusookera ddala abalimi baffe wamala okutegeera biki ebireeta obulwadde era obulwadde n'abutegeera, then ekiba kiddako kiba kyakukontrolinga, kiba kyakuziyiza ku faamu. So omulimu kyalina osooka okumanya nga tonabagula ddagala byebyo bye twogedde waggulu. So then kati wetuba tuzize ku ddagala, eddagala tulina eddagala lya mirundi ebiri. Tulina eddagala eriziyiza n'eriwonya. Tulina eddagala eriziyiza ebirwadde obutakwata bimera byaffe, then tulina n'eddagala erina ingredients eziwonya obulwadde singa ebimera biba bikwatiddwa obulwadde. So omulimi tuba tukubiriza at least a week obeere nga okubako eddagala ku bimera byo eriziyiza endwadde okubeera nga zijja eri okwataakinga obulwadde. Eddagala eriziyiza lirina active ingredient gye tuyita mancozeb, era nga lyonna mu katale mweriri, era bw'oba olikozesezza bulungi liba ligenda kuziyiza endwadde okuleka okukwata ebimera byo. Eddagala lino mancozeb liri mu brands ez'enjawulo, waliwo Mthen, waliwo Indofil, waliwo Sancozeb, waliwo
waliwo Dyson. So naye nga wano ffe tulina eddagala lya mirundi ebiri, tulina Indofil ne tubaawo ne Emthen. Eddagala eryo likola bulungi naye kisinziira kasente okubeera ng'ogula eddagala eddungi. Era eddagala lino woba olikozesa tuba tuwabula abalimi baffe okukozesa eddagala lino at least per week okusinziira ku mbeera y'ebimera byo eddagala lino ery'okuziyiza obulwadde. Era tukubiriza nnyo abalimi okukozesa eddagala lino buli luvannyuma lwa nkuba babeere nga bakuba ku bimera byabwe, lwa nsonga nti buli luvannyuma lwa nkuba ate obulwadde bweyongera eri ebimera, nti buli nkuba weetonnya waliwo favorable conditions ezireetera obulwadde buno okuva waggulu ne bujja ku bimera byaffe. So tuba tukubiriza abalimi baffe okubeera nga bakubako eddagala lino erya Mancozeb okubeera nga baziyiza endwadde. Eddagala lino likola ku birime byonna oba waliwo specific? Eddagala lino likola ku birime byonna erya Mancozeb, byonna vegetables, basically okusingira ddala vegetables gwesinga okubeera nga bikola. So wetuba tukuba eddagala lino tukubako ejjiko 6. Ejjiko 6 okuba interval between 7 to 14 days okubeera nga okuuma ebimera byo nga biri mu condition ennungi. Ejjiko 6 zigenda mu mazzi genkana ki? Ejjiko 6 zigenda mu 20 liters. Naye kati waliwo eddagala kisinziira, era tukubiriza nnyo abalimi baffe okusoma instructions ne zibeera ku ddagala kipapula kino. So buli wosoma instructions zino ziba zigenda kukuwa ekituufu okusinziira ku ddagala. For instance, instruction eziri kuno zawukana nezikola ki neziri kuno, because amaanyi g'eddagala gakola ki gabeera gawukana. Omulabi waffe omulungi wano tetugenda kusukkawo, at least tugezezaako okunnyonnyola ebirwadde ebyenjawulo n'okunnyonnyola eddagala lye tulina okubeera nga tukozesa okubeera nga tufunamu amakungula amalungi. Jangu oba bakubireko ku masimu wano Nansana bajja kuba nga bakuwa ebintu byonna bye weetaaga okukozesa mu nnimiro yo. Kaakati nnyumirwa nnyo buli we mugenda nga mufollowinga page yaffe ya Rest TV, subscribe for it. N'ekirala woba ng'olina show yonna gye wamiisinga, genda ku YouTube ojja kubanga shows zino zonna ozisangayo. Katugende mu bannaffe aba set piece oba akapiira, abo abasinga onnyimirwa akapiira ye program eddako. Weebale kwekubira Rest TV. Bye bye.